Bo bennyini be abo abantu abo abasussekanga ne bazadde baffe mwe bali. Kisekanze nnano bawa bba wange taata w'omwana lwakuwagira muhoozi. Ne twawukana mu bulungi. Kati abana abantu bano abasukka mu myaka ana gwa Museveni afugidde emyaka ana. Mwe bamumwe mwatuleetera ekintu kyammwe mu 85. Kijojobezza abaana bammwe buli kalimu omuntu kakwatako okukola ke kasaanawo olw'omusolo lwaki okitegeera oli mu myaka nkaaga essaawa zino mmwe mwaleeta ekintu kiri ekibonyaabonya ensi ate essaawa eno era okyamuwagira mazima ddala nga wandyegasse ku baana abato abalwana okuggyako omuntu oyo naye ng'ate ggwe we gwayimiridde n'oli atigomya abantu oluvaawo oba muzadde wange nkonkubira mbu sirina sukaali ndi mulwadde mu ddwaliro gye ndaze teri ddagala ng'ate owagira omuntu oli. Tweyanziza bannaaye kati oli muzadde wange bagamba mbu omukulu tasobya. Oli muzadde wange owagira Museveni nkulaba owagira Museveni ne Muhoozi olw'okuba naye ali mu nteekateeka olaga nti naye bw'ajja ogenda kugenda naye olwadde ate onkubira essimu nti sirina kino njagala kino. Kisekamba mukyamu bwe mbikumma nga nange ndi mu kutawaana noonya ekyokulya sikiraba. Oba. Byebyo wamma kuba mpulira n'obusungu nze ky'ovola nze buli awo nze n'emikwano nagivaako nze buli mukwano gwange yali awagira Museveni nababulookinga sikyayagala. Sumi genda mu maaso. Kyakabi bannaye Daihadi wa Bobby tweyanziza wamma. Uganda tuligatte ova wano si ova wano ova wano wakubalala chansi ngaovaogo abalala bogere esumi gena maaso bantu bangi bangisiba abantu bangi nnyo tubaleeta ne bajjayo ebirowoozo byabwe ebirowoozo byabwe ebirowoozo byabwe ne tutefuula bagezi nnyo kusinga balala gena maaso sumi tebaleko tusekanabaliko tukusiimira blacklist tusaba ojanguye ogireeta ebitukuba emaaso oba tonaafuna party 2 leta party 1 tutandika profiling abasiru abo ngenda kusooka ndeeteyo 10 ndeetengayo babiri babiri nga mugattako 10 tetujja bado sanyo misinde bakisajja bakadde bajja genda mu maaso babeere mu kweraliikirira bagambe nze tebagiteekako naye nga tujagala sooka ofulumyeyo esooka kubanga batandise dda otwetega obalaba bali bano batandise dda okuwaana kyagulanyi mbeera kyagulanyi twabatuma kuwaana kyagulanyi abalala bali wano ku TikTok bafuuse ba bulooga lwaki bye mwogerera ku TikTok temubyogerera ku paliyamenti nemubiteeseza ku paliyamenti babyogerera ku TikTok tetulina buzibwazi longazi nga bye boogera bye bituufu kubanga yali kiyumba kya bibugulu by'abasajja ate nagenda owulira nga paliyamenti kitegeeza ekkuŋŋaanyi ebiwugulu group of biwugulu naye genda mu maaso kubaako batuve wano n'onsonyiwa genda mu maaso kiseka okuteeseza wano si kibi babayisawo message nga bagula abantu amaaso kiba kirungi otwegattako naye kyalikoze sensi nga bazoganyiza eri kubanga ogwo omulimu fenaffe wantu gusobola ogw'okuzoganya n'osomesa bannaffe atebagende ku ground bagendeyo mu byalo naye ku TikTok egyo mirimu gyaffe ate tebawamba mirimu gyaffe kitegeera baligee tubeera kuno ku TikTok ne tutambuza tetusobola naye nga tetwagala twetega blacklist efulume tutandika oku profiling abo abantu abeekozaakoza n'ekirala abakadde mutuviire abakadde tebakyalina kyebatuyamba mu politics bali mutukonyera ate omwana aleese amaanyi aleese ekibiina ekipya ate gwe bali mu kutuulako bamufufugaza mwe mwakola ki mu mirembe gyammwe ba temusobola kutugattako mutuviire tutegeera tetujja balonda buli mukadde alidde mu ntebe tetujja mulonda era tandika obba kunyigira batuveeko ebyo byange
Kale tweyanziza. B. B. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasi hivyo mtia. Ye, tuliwa sivyo tena. So kampuga maana za sina mingi vya kogela kumpuga maana kuba femo kipo pawa tuva la wetu watu ziso mulambo tuguli njira dala paka kuhuli labu kati nebu anapayo nebu anapa mamukubo techina chachigenda kuongela kukati wetu wako mase tu wako waliwe ya unzi kanga yocheze moto maana mamu gamba nebu ono yocha magu Kati umaru, aba wakawa etinde sowa na wakawa parliament. Wale umara kasera kituko kane tugamba wakawa parliament tube sonyo. Tebaina chibatu ongera komu, tebaina ibatu usa struggle. Na ya kesa wazimu, abantu abasinzo kuzanya game wenene, role nene okuna kula. Wanae, ready, wanae, to sindika request bambi, nyambabu yambi. Sindika requesting oli mubi ngotoli mubiwogana bobo oli bize ngo inabyo okola okola ko na abateesa bonna bonna bateesa biteeso byebimu sobolu bale kane bateesa gwe notice olulalango oli free kubanga live size zisembyeyo zino genda maso be soka kuba katesa zino twalo wetu agamba bakati balina kye batugasa tebanya kye batukosa tubaleke batule banga lijja kugwa naye nedda kubesa wazino wotunu yabasingo kuzanya role singo kunafya kati mission je tuliko bebaka wa parliament wali wa mubako omunga kwenda kwesunga nacho natuka nokuchusa erinya ne netume eri ekikacho mubisera wetu abangiza abasibe kwati wakole chamanyi kwe kutuga manti munange olumbi America naye kutereka gwe nkukola ko bulina ku research paka kuulira buwe bamuyitanye esawa tuno wali aba baka batu sene okuvayo ne batugamba batu sene okuva batandisa okola statement nti abalonzi bange nyongera okukujukiza eno bana ekibere kirija teri akirizibwa kugamba bulonzi bwange nga wajira ku kibiina Bwoba wajira mabega wachi minanga checha kule tatokirisi wa gamba nti abalonzi bange esazi na muta nsokula statement ya abalonzi bange elaba nange mtu labi langa dala na inga baba gamba ichi mina we mtu so mchi koze kule chachi siru mwebasaja mwe akirisi wa gamba nti wa mulonzi wange nga waja independent ne bwoba wajira mabega wachi vina mwe mchiko chochori mune vandita dewe chitoke ate dala mwa people aba NUP ne vandita dewe chitoke tuwandi chilonze ne chitamu twalonda mwe twalonda kibiina era kibiina kyamanyi okusinga gwe gwe kabusati teri akirizibwa kola statement nti abalonzi bange nga tekwajja independent ekibiina kyamanyi okusinga gwe kati mutanze kola statement ng'oyagala okola batale mbu oli wamanyi njangu independent tujja kuwa bulungi akalulu ojja kukiwulira luno obutalo nyongera okubajjukiza Lwe tuli muno talo mulwa lutalo lwambizi kaina kyefirwa wabulefu bakuddugaza gwe erwana kuddugaza gwe omutumba apo banange mwakolange pya kisirunga tusirisenga twefula kyagulanyi yagula enzigi nagula amadinisa buli aliena alengera yo buli aliwa alengera yo yateka woda bilwamu okitegeera Paka eri mu byenda buli ali mu side alaba ka reflection yako jikava gambo si puka de mapuka yasawa ekibira nalekawo lukyererezi kyokka otambula bakulaba okyamba nga bagaani akyama oyo oyo si lutaya akakimba kyako kayimba olumbya America Omusajja nafe na tuimbira olumbya America twali mu kasera tuwanja abantu emundu etokota nafe na tuimbira nonsense wa kitumbavu gwe nakutereka gwe nakutereka bulina kunkola ko research kuba ninda mulinzi blacklist efulume ne nda bijja ko blacklist jeja gujirinde bajja kubera surprised kugambya kwa batandika dokutu bambi nyongera okubajjukiza wano we twatu ose Bwini box babu yingira mu bo. Yatugula ne boleta chiki. Kyasobola kula babitu byaje. Waliwo mukuru yajja na ngamba. Nini ebya mabya njagala nguwe. Sijja mogera. Bwini box si byogera. Wabula nsobola okujja ne mbiruma ko ko yajja na ngamba nini ebya mabya njagala nguwe. Onkubire mundu. Onkubire ko zekale. Nini era kukubira onze kalo jakuba. Nakati ali eyo mnengera bu video bwakola awa. Weye komba komba, tingamba weye kombe. Nefe tukulize.
bakola nga diversion bubaleta ne batuwamu ebitundu by'ekyama abaana abawala n'obalaba nga bamusaba kumukumukumu bannange nyongera okubajjukiza bwowulira nga kikusussako ngaoyagala bitundu by'ekyama genda bitunuzeemu endeberwamu kana akaseera ketulimu tali kusumagira bagende balabe ebyabwe genda wetunuzeemu endeberwamu wetunuulire olabe bwoto mwoyo gutegutakke abaana bawano balina omululu mubawozaani oyo naawe omusajja tolisanga musajja kuno ngasaba bitundu byakyama wabula ogenda sanga omukasi wakalabye kampereze pulizi nkuwako ne sente wabula bannange bannange buli omu wano wetulike kaseera buli omu eriiso lirina okuba nga litunula ababaka ba paliyamenti tetugenda kukkiriza buli omu agende ng'ayina ayina otambula ng'omulongoose waani mwekiwabagambye kyagulanyi yaggula buli luggi ne bw'obeera eri nkutuna paka mu byenda gwe ne nkutunuulira kyemuba mumanya wano wetulaga tetukyakkiriza nti munnange tulonda fuwa nedda nedda wano wetwalaze mugenda kukakasa guno omulembe omwagulanyi tetulina kyakufiirwa nina gwe nalabye omusajja omukulu gwe twakwisaamuko ku feezi naye olabika oyagala kumera yatugambye mbu aveeja agambe lwaki tasobya ensonga lwaki bamuyita mutasobya buli kintu kyetukolera mu ttaala ate nga kiri kumuoyo naye mulabanga mbizi ejja kutuddugaza abasajja banage kakwetuze ekisajja kikulu mwaluka ngenda kuba musungu nakomekerera ate nga ndi muyo nagirabye nga naye eringa mbizi ejja tuddugaza nasifa genda maaso omasamalaikumsalamuwaalaikumsalamuwaalaikumwabarakatu soka okwoyota akadakiika kamu bwekati nzije mudakiika emu bweti mbwegayiridde ayi twanzije akomakale genda mumaaso opaleta paleta agira alindako nasifa wandi wa denzi kale genda mumaaso mukayana leero tiimu nasifa yekiggala ogamba ki kisekka gamba otya bambi ndikiriya nze nno olwaleero kyenjagala okwogera ku bannayuganda tugyewo omuyimu ogutalina makulu bannaye tukkirize tugaani bano abantu bali ku kasikulipiti ke baasomye mwe mujja kulowooza bannaye bannaddiini nno beevuddemu bannaddiini nno kati baayogedde katikkiro yavuddemu ekigambo temusiruwala muleke kujinikaga nnyo kugatimba ku ngulubano beeyisizaawo byabwe mwe mulowooza museveni yabadde ensobi okutwitinga mulyoke muwoze nno kati ke batandise okwogera awo batandise bazuukuse ntwala omukisa guno okutegeeza bannayuganda mwenna nti abo abantu beenoonyeza byabwe era mubatunuulire empola infacti mubatunuulire nga mubakeneka sitaani talokoka kuba sitaani talokoka abo bonna ku kabondoke golowooza lwaki bwe yakirabye naye n'ateekayo message mu kaseera ke kamu ne katikkiro naye n'avaamu eddoboozi gw'osuubira nsobi bannayuganda mulekerawo okucyamuukirira wano bwe mutyo bwe nnawulira abamu baali bacyamuukiridde ekisitole kye baalaba ewesibifo bannaye kisekka yogera ku musajja ono bannaye kisekka wagirabye mbozi omusajja bannaye mukyamuka naye gye mukoma okucyamuka ejagatulamumujagawulira bwe baleke nze nkusiibudde opaleeta akazindalo konkakaleyanziza katusoke tuve waggulu tunaddayo buzzi wansi shami genda mumaaso wandi opaleeta onansonyi mbadde apa ndawo nga mbuseko wemumbukidde naye weebale nnyo okutangaaza eggwanga buli lunaku obutakoowanga buli lunaku okujja okubuusa abantu abaali bataagala kubuuka manyi bwobeera otwala embuzi ku ttale ewaliranga egamba nti enjala tegiruma kyova olaba bangi ku bo obalaba wano mu comment section nga bagamba kale watugambanga kale okitegeera boogerya mu mbeera nti baali tebakkiririza mu tewali okola ki obagamba naye kirungi kati eyo bweba example katusubiri nti emala olala bwe tunaabagamba nga tebajja kuddamubajja kitegeera mangu ekyo kekali n'omukulembeze keyatugambye kekali opaleeta n'omukulembeze keyatugambye opaleeta yatugambye
nti bannaffe ababa bakoze eki bawabye tubalekera mungo kalieri bamala ne badda ne badda mu layini tusegera eyo statement wagiwuliddeko eyo statement yabadde ya mukulembeze waffe ate ffe tugoberera abaavu andi president yakitegedde tiwaliyo bauma barobert baoperata abatagala kumanyika tokyama mungo kasito otagala teke tukazi watu teke ziri mubanga wekange kulikuluba kati nsaba banange nsi baganda bange nina jemuli uina imbaze tusude kukirikiti.